ti ekintu kyonna ekirimu omujjuzo twagala okutegeeza abantu baffe nti kiba kisikiriza obulabe obw'amaanyi. So we twaviriddeyo ne tusobola okutegeeza banno nti n'enkola yaabwe bayinza okulowooza nti oba gavumenti tebaagaliza oba eyagala kubalemesa nga batera okwogera ebinene, naye nga ekikulu kya byonna kiri nti ne babeera nti ba opposition oba si oba opposition, eggwanga lino lirina obuvunaanyizibwa okulaba nti security yaabwe ebeera nzigumivu bulungi, waleme kubeerawo obulabe bwonna bwonna mu kutambuza emirimu gyabwe egy'ekibiina ki NUP. Tuzze tulaba nga aba NUP bagenda ne batambuza oluseregende lw'amamotoka okuwera ng'30-40, ne kibeera n'engeri gye kitaataaganyamu entambula mu kkubo, ne kiviirako omujjuzo mu kkubo. Tosobola kumanya bulabe wagye bugenda kuva wakati awo. Waliwo n'ekifaananyi kye twalabyawo nga balaga omuntu ng'ayina bastola wakati w'abantu 10, ne bagitulaga ebifaananyi twabiraba. Twebuuza lwaki tebaamukutte, omuntu omu wakati w'abawagizi 10 ng'ayina bastola ate n'amalaga ne yeemulula bw'atyo. Then abamu ku bano ba private guard oba abakuumi si batendeke. Obukugu bwe bayina bukugu bwenkanidde wa? So bino byonna tuvaayo okugezaako okubakubiriza nti mumanye nti mutambuza emirimu gyammwe wakati w'obulabe. So we mbanga mwepenye poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ne mulowooza nti mwe mulina obukuumi obumala, oba obukuumi tebumala, okay, mwetaaga okutambulira wamu ne poliisi awamu ne security okutambuza emirimu gyammwe gino.